Aisigadde omwaka gumu n'ekitundu Uganda okubanga egenda mu kulonda okwabonna. Banna Uganda ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Dan Muliika eyali Katikkiro wa Buganda bagamba nti Uganda tesaanidde kubanga egenda mu kulonda kuno olw'ensonga ezimu ze balaba nti tezinnaba kutuukirira ng'obuyinza okubanga tebunnaba kuddayo mu bantu ba bulijjo abavunaanyizibwa kulonda kuno. Dan Muliika agamba nti eky'abantu okuggyibwako obuyinza bwabwe kye kibawaliriza okukunga Banna Uganda balwane okubweddiza. Kye tuvudde tugamba katuteekewo ekibiina ekisobola okuzza obuntu bulamu n'ekitiibwa ky'omuntu wa bulijjo. Obuyinza bukomewo mu bantu bannyini bo nga constitution bweragira. Muliika era agamba nti tewali nsonga lwaki abantu bakyetaba mu kulonda okutagenda kugasa bantu ba bulijjo. Era ffe tugamba 2016 nga gutuuse temugenda mu kulonda okwo okw'ekikumpanya. Tuteekewo gavumenti ey'ekisera tugiwe ebiragiro ebyo. Ekisooka eddukanye emirimu gino egya buli lunaku nga bakolagana n'abaali ba civil servants. Ogwo gugwe. Ogwokubiri eteeketeeka amawanga agaakola Uganda gakomewo gatuule ku mmeeza etya. Mukafubo ketubaddemu naye agamba nti kino tebalina teeka libagenda kuba nga bamenye kubanga ekisanja kya Pulezidenti Museveni kijja kuba kiweddeko olwo basaba obuyinza bwabwe nga tewali kwekwasa nsonga yonna. Omukulu ali mu buyinza tuba tetumuyingiridde ekisanja kye kiba kikomye. Obwa komanda ni chifu buba bugize eki bukomye. N'olwekyo abantu baddemu okwetekera tekera ensi bupya. Wabula bwe kituuse ku nsonga lwaki digini tejjidde mu kiseera kino Muliika asambaza ebyokuba nti kano kandi bakakodi ak'okunoonya ssente. N'olwekyo tugamba buli munnayuganda tusooke twegatte tutereeze ebyakisoba tulyoke tuddeyo n'ebibiina bijja kubeera birungi era tujja kubyagala kubanga ffe tetuvumirira kibiina. Nene ebibiina tebisobola kututereeza kuba nabyo byonna binenengana. Era asambaze n'ebyokubeera nti yaliko mmemba w'ekibiina kya Subi ekyawerwa. Abamawulire muli babinyo bwe mutyo bwe mwampitangana owa FDC ne ku mulundi guno Subi wandabayo nga nina ne kaadi oba ne gundi yayo. Nze ekibiina kyenjoyininga oba kyenyingiddemu nyinteekwa kukiyingirayo ku lwange n'okumatira nti bye bigendererwa byakyo bituufu byebyo byenjagala. Sigamba nti ebyuli kyenjagala kyekyamagezi nyinza okuba nga kyenjagala si kye era ky'ova olaba njagala nnyo okubeera wennina eddembe. Lwaki mukakyo kano ng'etteeka ku nkungaana lyayisibwa? Twagala obuyinza nga buva mu bantu okudda waggulu si kuva waggulu nga bukka wansi. N'ogyemiramwa ne bwe ŋŋenda mu ttaka ne bw'ononzita olwaleero kasita omulamwa gunaabaako abagutegedde era gwe gugenda okukola. Okusooka tetulina nansalesale ffe tugenda kubuulira ne bwenajja gavumenti endala ne bwonooba okubya emmundu tujja kugamba nti weebale kukuba mmundu naye ffe si gye tulaga twagala kino kiri kino. Kyokka wakyaliwo okwebuuza lwaki bangi balinda okulonda nga kunatera okutuuka olwo ne batandika okutondawo ebibiina nga bino. Deni Lobo wa Sava NTV ku ssaawa emu.